Abami bena kuzino chichi. Abami echama zima mususu obukodo. Buli woyita mbachala complaint ya bukodo. Abasajja temucha ina buvunanyizibwa. Temucha. Not only bachala. Nabana bamwe by the way. Temucha kulabirira waka. Obukodo bufuso obukodo. Na yate nga mwina be muziwa. So butali nga complaint yeo nyingi nyo. Okusinga dana mbachala. Netuja tugufulo mulamwa wano program ya fe live chat. Jetuwa tanse ku YouTube channel Stella Nambiru. Egena kupanga ulu na kuramu kaga. Kusawa satu wanowe nyini nyini ku YouTube channel. Na yake nyini Stella Nambiru. Ensonga yaba miyokuwa nga temucha ina wadovuna. Obukodo bufuso obukodo. Buli kaseera omushala. Songa nulusu abachala be mwagala. Babirenga bala biyoka. Na wote bakola. Tozimuwade atu wakala providing. What exactly do people mean? So kulude rangelu no nina abagenyi mafebe. Tuwakala ukube ranga. Tuogela na kutopikie yukulaba anti. Buli omu our views ze. Nge kwa gamba. Songa tukazuhu kubanga tujisali la magezi. Nge chizimbe. Baga watu china sangu. Tuchina kula chini? Echizimbe. Tuchina samba dagala. Kuludera ngora right, ni namuchala Anne. Kuludera ngora left, ni namuchala Esther. So tuagala tuwele, nga bachala wanu watu vude. Wabo, wachi di chitia. Unzeze kaa complaininga, neibanga ya complaininga, ba viewers wakua complaininga, oba. Abana manji muba sindise ogendo kuwe vye yoro ansonga yabuta wana buvunanyizi wa abami. Nibale kawa abana ageno kubanga mwasu yobuvunanyizi bye mwalibadde mukola ate mwagala bachala bakole. So twagala tuberenga today tu sharinga ku jiziza fe kunsongeyo tulabe ate daladala ekitufu munso what exactly went wrong here. Kuludera Esther omuchalo njagala berenga atuwa kunsonga ye Esther. Ensonga ya abami okubanga bafuse bakodo batanzira okutonawo sebe ebibina sima ya Stingy Menace Association of Uganda SMAU lwa nsonga ya butayagala kuvaako kasente. Ensonga yojogera ku Esther program live chats musibe mtaba live live chat amanya mogera ko ne Esther nimchala muganda nediranga no mwebale tulaba mwebale nakutuuliriza kuba wali wauliriza atenga talaba kitu naye ensonga y'abaami obukodo. Abaami bo batususeeko obususi. Batya. Kuba bano abaleero bayagadde n'empale. Empale ki? Ey'okungulu gy'abayambala. Ng'ate gwa mugulira. Ng'ate mwina munabaana bana. Nawe kenyini mukyala we obuvunanyiza we tagigulira. Wabula ayagala gwa oba omugulira. Nze ngule n'emmere nsasule ne rent. Nga yagenda kukola kinga omwami. Ye omwami we kumanya nti awo wa mwami gundi. Kusiga zalinnya. Baakoze n'ekibiina beyita simawo. Baagala ffe tubatukola ki? Tuba wabano ba waluse. Akuinamu abana mameka. Bana. Mumiaka ejo. Etano. Mumiaka mukaga. Lene na obozala. Mumiaka etano wenyaba na bana. Bosi zale na wenyini wenaba na fumbiru wa mwechijia kuisa. Zale yu kamuwa wabili otule. Toje chiagala chochogere na waneroja gabane chichala chagundi che yatuwa siza. Techiza ala chiri ya bulire. Lero mama sife batono. Chitulira bulizi chi. Mere. Mere na ya abantu abo bako doade. Abami batu tabukide. Akutumira ddala empale na gabo bonyo kondetera yo jini nina pati. Hey. No, waliwo kuba. It's okay babanga mwamiwo. Waliwo kubanga ngabo bobo jinsaba nga nawo jingulira. That is very okay. Oshite kuba mbanziza kumagoba. Yes, go and take him. Ni waliwo kubanga o jinsaba nenga nawo mwaka gugwako no woku lengo kusatu ngatoma nche nyambala. Waliwo abasajja nga tasobola nagulya mukazi we lugoye. Okitegeera omukazi namwegeye munange mpayo sente z'olugoye. Naye ate nga ajja kwagala atambule naye ng'atamu. Kwaganga mwagala kutambula naye ng'alabika bulungi. Mukyala gundi. Naye ate nga tasobola kumuteekamu kulabika bulungi. Bano ab'omulembe guno tebakuli ayagala kulaba ng'onyirira ng'olabika bulungi kuba bano bakambuwadde takubuuza na gy'okolera. Anedda kasoba ngogula ki? Sokoleke. Obere wakano musajja nenga tama ibyo okola. Angokera kufuluma nogenda wabula yesanyuli engoze n'omugati. Esther. Obusungu bwungi. Sina busungu wabula bano ne betongola ne bakola n'ekibiina ndisimawo. Tugenda ku mukolo wangu right mukyala niwe yanduye ko ku bantu tubulye ku nsonga zo. Masiye mukyawe n'abatulaba. Mwebale kutuuliriza n'okutulaba. Madam Stella, tukwebaza otukyazaako olunaku lw'olwaleero. Guno nno guba mukisa. Tekisangika sangika bameka booleseeyo. Naye ku mulamwa guno ekyamazima oba nakitwala nti kiri ku sayidi yange
kusaidi yange mbadde sinachifuna mbuzivu. Abami bano obutatugabira. Nze mbadde nfuna. Usokoleke, olyoke nacho. Ndioke. Ntinze kusaidi yange nfuna. Madam Stella omukyalo yo kamusalemu ekirimi. Obadde ofuna. Mwami mumaze naye mbanga kya. Ebbanga tugenda myaka ndoza 8. Mwina abana bameka nyabo. Mwina abana basatu. Mwina abana basatu. Mu myaka 8. Akyakuwa. Ampeera ddala. Oyo omukyala alikubya omunju tebitottolwa naye yogera amazima. Okoleke. Alikubya omunju tebitottolwa. Oyo ye mukyala. Myaka 8 nze n'experience emusingako. Oyo omukyala alikubya omunju tebitottolwa. Ayina byazike byakyagala kutugamba. Yasirikira. Ebya omunju tebitottolwa. Lwansonga. Esaazo tuli ku mwami tebatuwa. Tebatuwa. Naye ate sometimes ifa babo obuzibu. Esoko tubulireko. Ewo kiri kikyagwa owakuwa. Ewange nawe mbagambye nti ewange kirikiriya omwami akuwa bwekiri abaana n'abalabirira bwekiri naye yasokoleke omwami ogula emmere waka tekitegeeza nti akuwa waliwo kuba kimukakatako ogulira abaana emmere oyinza okuba gwe gwomanyi kwekuwa ekyo sikwekuwa awo abalabirira abaana be sinze waliwo kyebayita omwami okulabirira omukyala webale nyo nayita mutawe oyo nasanga akateeteeyi n'agamba kano kakati nga ani kati oyo akuwa kyenjagala ongambi ye mukyala ye mwami agamba nti mukyala wange yasemba ddi okusiba ku wivu ey'ebbeeyi ng'eno okusiba ku wivu ey'ebbeeyi newetaba ya bbeeyi kale ayinza okuba ng'ebbeeyi tagisobola okusiba kaviiri gwekimanyi nti waliwo omusajja tamalina na sente meka omukazi zasirisa enviiri nga bwekiri madam Stella naye ewange kyengezaako okwogera kikino nti kale abatagaba gye bali awont sente tebaliiyo naye ewange mbadde sinakifuna nti essimu ezze ku mulembe eyo ya madamu wange andi wesunekofukamira ne ku mavivi gwosabe mukamaomwebaze okitegeerayerume ye kubanga tekikola ki tekikolebwa mutekikola tekirangika wobanga owo myaka 8 mwina n'abaana babiri lwaki mwina abaana babiri bokka mu myaka 8 tuzala mpola mpola kusinzira watacho tekitujite epichi mchalo ina yala ikaina we ye kwese myaka ejo 8 yandi badat list ina abaana Buno bulamu buno bulamu buno bulamu bana babiri ochali mu planning ocha family sibugole madam Esther amasomero gabei buno sibugole amasomero galinya mugenda zala abana otukenga abana abakufukide ekizibu tochapa ku bawo okay let's see back to the topic what is your experience yange nafa bachala tuina mu obusobi obunafu waffe tubulire wamma abasajja bano twagala batuwe naye gwe atakukwerangako ku makya n'ogamba bba wange omwami wange angulidde akateeteeyi kanyumidde nnyo naye mukwano tosobola yita mu kibuga n'ogamba akasaati kano kamufiitinga mukwano ne waba oyina emitwalo 5 akasaati akukagula 300 tekyetaagisa kuba mugagga kamuleetere tagenda sigala kyekimu era enkyajja agamba mukazi wange yangulidde akasaati olowooza ki ekiddako enkya kamugulira akagatto kyekyo kye nagambye nga njukane Esther nti omwami bw'aba ayagala muwe nga naye ampa that is very okay era bwe simuwamba mba musiru akshalimukodo madam Stella nze abuuza fe abaami abaffe obutatuwa kiva ku ffe butabawa no bwe wenyini wayogedde n'ogamba nti muzaalidde abaana nina n'enkindo naye nga ye yazindeetako zaalidde abaana oyagala nkugulire neyakusangako nkindo vuenkindo embuto luno yalusanga luli fulati luyiise yaluyiye bwelumala okuyika nga yaluyiye sanga olina kafulati nga wagamba tayagala mukazi ayiseyise kibuto nfuuse damage yasindika mu gimu wabula ku gimu eyo nesasulire ndete ne jini ewaka okwesasulya jimu ekitagenda kusoboka okitegeera tebaagala sasula jimu tebaagala tugweke ate nga baagala kulanga oli flat abaami obukodo bwatuso wali oladeko n'omwami ng'ofuluma n'okwata bbaagayo naye nga tamanyi na gy'okolera
Oya bache sose. Echo kutangala sasula jemu. No, atine chila. Nga tangala kulabe ngoli flat. Aha, oli flat. Omwami obutangala jakolela ese. A very good point. Eyo siye, so ngende na bache tangala kunonyeza nyo mkazu wa muwe mirembe. Aha, wa kumanya wa basente. Nga mkazu wa kila kumachana ave waka. Toma nyo wakolea wakulane just because olinze mbunifu. Obo mwesi ganga ya gamba mkwano. Mkolela kumini price. Luata sanze wa mugati. Luata sanze wa mugati wa kubuza na ejo wakulea techari sente. Bannange ebintu byonoonese tudde ku nnono batwononeseeko gwe alina chance nti owo otakola ki tabikole tewesuna weerumeko owulidde gwe olina okwerumako kuba ekityo kiba kisuse bano baatutabuseeko ayagala jini ayagala ki ate baagala keya tuzijje ku baana baffe tuziteeke ku baana ba Nazaala baffe omwana wa Nazaala oyo abaca omwana wa Nazaala wange mwami wange kuba Nazaala wange ya muzaala ayagala omwana wa Nazaala oyo mwami wo ye mwami ayagala madam Stella ke ujije ku mwana wo gozaala madam Stella wabulangi we omwana wa Nazaala wange madam Stella kea omwami omwami oyo inomuwa kea lwansonga abaana abo banabo wabajamiye singata yali yatewali madam Stella kambuze madam ani oyagala ku mwana wa Nazaala wange ye mwami wange ye mwana wa Nazaala wange n'abaana bange ke yansinga jiwa nze nsinga jiwa mwami nange singa okusinga omwana wo singa jiwa mwami singa jiwa mwami singa jiwa mwami ye yanga agenda singa jiwa nandekera abaana bange munde kaunga this is the reason singa jiwa mwami kubanga abaana singa jiwa mwana wa Nazaala wo yes mwana wa Nazaala wo abaana wo jamutu zo chunyonyole ye wana ba masopalo katunya chunyonyole asoka nchikunyonyole abaana bano tubazade ne mwana wa Nazaala wange yes omwami wange omwami wange oyo bwe tugenda okuwangala naye abaana bano bagenda kera ku machi abasome batuviire ekirange ky'enjawulo okuva mu Keen Eye Investigation Services okolera bweru wa ggwanga oweereza center wakaba kuzimbira nyumba naye nga tokakasa oba ebifaananyi bye bakuweereza bya nyumba yo ennyumba yo gyeri oli mufumbo oba olina omwagalwa wo gw'oteesiga olina omukozi wa waka alabika nga ateesigika oba abakozi b'omu kampuni bandiba nga bakubba ssente bassebo ne bannyabo ddala bababuulira mazima wandiyagadde okunoonyereza ku muntu Keen Eye Investigation Services tuli bakugu era tuli bamanyirivu nnyo mu by'okunoonyereza ffe bannamba emu mu kunoonyereza okwa ssekinnoomu n'amakampuni wetuli okunoonyereza essaawa 24 okumanya ebisingawo tukubireko ku +256 789 50 2 oba +256 790 2 1 Keen Eye Investigation Services tweewaddeyo ku lw'amazima mukulikeyo mu short break eyo mukulikeyo mu Keen Eye abanga mulabi bakola investigations as a private mikwano jange bobanga uyina omuntu gwagala okuinvestinga oba ebintu oba business yo ng'olina ebitagenda bulungi be yune bajja kubanga bakola investigations private nga tolina wala ona w'obisanga ku mpewo za TV oba za YouTube onaona buli kisangiddwa kibeeranga kiweebwa ggwe akola investigation tukyagenda maaso ne programu yaffe yaliyo program live chats nga tulina omukyala Esther this side tulina Madam Annie this side nga tugezaako okumanya ensonga lwaki obukoddo ebiseera bino mu baami bususe bannange ekintu abaami mukitadde ku level ddala temukyalina buvunaanyizibwa yadde yadde ku bakyala bamwe ne ku famile zamwe ne ku baana mukyala Esther batu damage nze Mukutu damaging. Batia baba damaging batia. Batia damaging ababa mitabatsanga na zino ziweight. Twali butono nga batutambulo yimuka. Ababi babogedde ko weight. Batwangedde ko ziweight. Ne madam essence onge otogiwa basajja boka. Eno weight tolowoza mujiwabera nayo ku miaka 15. Yogendo tambula nayo paka ku miaka 3. Sina kitegera. Omwami bwakongera ko weight. Madam ayinto omuntu ayine mirembe ali obulunga akola ki afuna weight. Ekitu utekesako weight zino. Twabe sonyiwane tusigala twenywera bia wafe. Tuwelira nyama za fenjo che. Weight tayinza butajja kubanga twabavaako tebajja tuwa. Naye madam ese. Tebajja tuwa kati mbuta tuwa. Ne tuwewe dembe, ne tuweyamba lya wivu mziraba. Ne tuweyagala beba tutaddeko weight zino kubanga twabe sunywa tuwa mainte baliwo. Waliwo baddeka nga bakuyita mukyala gundi naye nga tamanyina Land Road linnya. Kitufu. No waliwo kubanga Land Road tamanyi linnya naye ate nga sente azikuwa. Iyi bwotoma sente nga tomanyina linnya. Yes, waliwo bami nga tamanyina budde bwa Land Road nga bera very busy but tabimukwata na gugwe gwa kuleta sente kuzise kawe bya Land Road gwe. Gwe bimanya. Madam Stella olimba omusajja obuvunaanyizibwa ino tukere tulabe Land Road. Amwagazaki? Ngolusi
nga mwagazachi kitegeza okamanyi gera ndiro bizana nonya nemyeza abanebyo kola esiyensonge zimusagalozi wenyu basajja nisho musibo kiba abanebyo kola kachewo owewuo madamu ani ainebyo kola nabana boje basomera tebamumanyi bamumanyi bamumanyi landlord tamumanyi abana ji basomera that is different ocho chanja ulo kubanso bolo kuba nyandile Eso mera bali liwalanyo ne osula bwentu nuna. Ah, nda ko zobola kubeeranga ngenda kulwawo mu byengendo okola ne mukali mwa sweetheart go and pick the kids from school ochitegeera. So that is echo chiri understand. Ne chine chalandiro di kamaina. It's a minor thing. Sika wanvu ya. Kale webaze katonda ntyo wewo gambya akuwa. Buli chimwa chikola chi. Ni content. Teri aku teri musajja gena kuwa buli chimwa nanga atete mu chisusa. That is not true. Ah, wabona wanongo tulimba. Tuma names. Zero. Madam Stella. Kona imuteke mulaini aleke kutulimba bobera naye ngo tulimba nti musajja kwa bulishimba ichi nacha techisoboka madam madam ataka tikaze kone kuludda lwa abami bananga ate mweterize nti yagena kuwa bulishimu bwa providing letter b kuyabana wali wata bachisusa naye banga naye bango muyambi naye kala jifule routine checho gwa ino chikola tuyambagana wampa capital Amino byala vutebiri mwate kumpa capital yes yeah, yeah. Laba yo mwebiri mwebiri obasaje nyo kuwo mwebiri mwebiri nayo kuyambagana rechiri kwa kwa duachi kuya duachi tuyambagana naye atengo mwami tusula mu nyumba ya mitwala ana tuyambagana ole tabiri nde tabiri of course twa kiba kisoro si kwa mutima gwo ukora wa jo manyeje kole je mba kuwa ka ngo ya gadde tachi nti no must kuba kwagala ke je mina love je mina love china kubera bwe chiti omusajja yaina okuleta percentage singo obunene kwa basajja naturally they have to take care of their bano bayo ne naye tuna je percentage ya gara mukwatagana bungi ne bawo eh chamina want it Aza gambe umanyi mami, lero no kumirimo byaganye mu. Naye ate landlord asemberedde. Oyina wabiri nteke ko gano tugaweyo. Oba tumuyise ko. Naye lero okola wede ya kuwera capital ya jaji. Naye okola atasobola zikusabanga tokola. Eh afa abafe bazi tusabye nnonga nokola tebama ina. Oya bajoga mchala. Aje kusabanga nokola tamanyi tokola. Kati tuli parent fa bakaza bamuje tuina mukisagwa mulina. Ah ah. Hey, ekira chowe chiri, necho mukisa wechiri. Mchalo na chikoyeko naye mumpola. Necho mukisa wechiri. Chichogeza ko tegeza. Tuwaze wapate twasibu. Olweza. Olweza olumulumula mu AC. Echo nacho mja kudao mujire muzimbere tina la chwala. Nga nawe olumugwe chizibu. Bwe chizibwe waka. Mukunze katifa abasinga abamu abami bebatawa. Twetwale nti twana ababona abona tutunka butunga bali tunsi tuzunga buzunzi abali bano bali nga bana bato uwo batya uwo oba wange namba mwami wangalinga mwana mto wange mujye mu bato omwami wange kwa mugambe ta mugambe alinga mwana mto wamono na nyono Simono namwa babavuga speed. Anga nzanga la chakwa ya de. Miaka ya 10 ukana kuzibuka maso nga wayonono oli mchalo la kagwa na si. Kale senga ani tunyonyole. Tunyonyole. Naye mazima gabewo. Gabewo tugaulira. Abasajja ano mubalaba. Yenyabo. Akukwana. Yenyabo. Na kutuse waka. Ne mu developing ano love ya mwempola mpola muzadde mukoze buli kimu. Naye love eno etuka no tuka no gamba ah kino kanchesonywe kino kanchesonywe no maizanga no mwami omwesonyi demu ne bi balancing ozadde olaganti omwami abana bwo budde omwami tomina akobudde afuna yo kinaji ku kinachi budde yo kimuwadde kea amaliriza spending ewa tuzayo kuchyo ku ja kea kankugambe madam stella nsoko tuwe tujjayo kuchyoku wa kea kwa gamba mamo yagala omwana wange nsirizi mulumanti mpa mwana wa nazala wange mutale kisabala kuchukambi koli kisaboke echo abami bano batumaze mu emitima you have to balance balance soko biko mwana ochitegeya yake mamalo kwela konde ku mwana wa nazala wo kuze mmere Muya, muya. Nkubika bakuze mere. Bwacho esirite zikumuna nezikukutanga ne mere je waire tomanje yavudde. Tomanyi mere je yavudde. Nati na kumuna yasana ajira kana tomanyi na size ya jini je nyambala. Tomanyi na kagato ke nyamba denti nyambala original. Tomanyi na size ya chiko. Tomanyi na waje nyimirira kola lwala lwa be. Ebe bitofu nyo yo. Wabula oyagala nzuka nkubika nsiringa ne mere yakukusiza. Ensiri mwa jomu sai. Sija kubikanga toina chompa.
I'm not going to be able to do it. Nchina ulikika chitia. Tutu derwa mananda babatia. Abakazi babatia mwukumwa. Mananda babatia mwomu kukubata guminki. Liza wali. Yoba deko no mkodo watakuba. Nenga takuwa dechikumi. Nenga takuba. Osama mwuko mpea linga na akuba. Katwe kutule uomu kubi inga akuwa. No kutule uomu koda atakuba otula wa. Ntule uomu kubi. Otule. Atule wanji, omuchalo na nagambia kontandi kwa beba, nebiyo mungi tebuko lachi. Jabito toruwa. Omuchalo na reka gule mmele. Nebiyo mungi tebuko lachi. Nea tena no gule mmele, tachima cha amani nyo. Omugwa bagutu ulira. Sokoleke, emba ino jikuli omusajja. Nga ya kola chi. Okumala banga, chinga gugula. Na si banga. Sokoleke, ebi nchubino, nsobo lo jibula, nzina magambi yegu. Everything is possible. So what you gula ngamai buli joy jigula. Wewe bali nyone ngalwe biganye ganye ganye biganye this particular time. Ona so ngalwe sobola. Na ye wali wo musajja okugama nti this is na chifula chicho. Oyaba sese kamanyi. Oyaba nateka one sister. Omusajja nomya bako kutushwa ni wabana. Na chifula chicho nagama hey chigezo mukazo no chifula. Zen nateka one sister. Na chifula chicho chicho na che jako. Oshitegera. Esi yagambye omukazi nage jage joluso omukazi azadde. Nateka ko we chinage ja. Nagama munange bebe. Mpa yakasente. Ne wale na bage nyama na kuna. Nagama to. Nagama gano duko lusozi lwawa lwe na mirembo. Na bugabo wali waguru wali ku munaku. Kumpaka kumasiro. Na yenga seta zilina nga chisobola. Ebe ntuntwe byangu ngebyo. Oshitegera. E wakane mufirwa. Nunga munange. E chiba olumu mwaka. Nunga mami mulwadde. Na kugamba sawa sa famile yonna. Bano bayo none kamanyi no kugamba ofiridwa tatawo. Funa ye mitwala atano wandike konti omukonso obuga. Na yenga seta zichi. Zizo. Bano bayo none kachopola bayina nebibina mbo bayiba simawu. Owulira nze kati nateekawo n'engombe wakanti abaana tuyina bana okiwulira bwe tuli enkoko yaffe tugirya n'ebyoya ne tubikasuka tojja kusanga nkoko owuute owanirwaiko kino kyendiko kijja kutuukako okiwulira Nenda lwaki tokyusaamu. Mukimu. Lwaki tokyusaamu. Madamu. Ogimuwagirye. Awulire ensonyi. Akakumye enkoko nagimuwagirye. Awulire ensonyi. Bana yawe noonye. Teyakikwenda. Nezole nina kisiraani. Mba alina obuzibu. Nze alina obuzibu. Obuzibu obwo bwe nnina obulaba. Bugenda ogenda bufuna. Sagala mukimu. Okyalina obuzibu butya. Sagala mukimu. Okyalina obuzibu butya. Newe zule mukimu. Omukazi afumbye emyaka munaana. Omukyala ono kati ali mu bampaale bwanga. Banagamba bati omwami wange singa talya. Ajja kundekawo ndabye kye kizibu ky'omukyalo ono omukyalo alabika n'okwabira ku muzigo bbawe gwawasirizzaako kuba mulaba obulamu bwe kiki mwana osobola okwabira onyaba tosobola kukwabira ku muzigo ogwo wemba mwagala mulwanira nawange esobola gwe sikole kusokulanya omusajja si mulwani antudde mu bikonde yanzira wakanyanga olwana otya how do you fight for your man etale zange nyazirwana muzituzeka otya otya omuga mota Kino chiitiridde. Ono mchala alina. Sokoleke bomugama nabireka. Ayinza butabireka naye ate natabikulaga. Wabawo ababitusanga kiraga kiri open alina n'omwana omutakiraba. Daddy yakwanye wali. Okitegeera ekyo kireetera ddala ensonyi mu mutima. Nene wabawo ng'akwanidde yiri eri. Kyesirabyeko tekinnuma. Buli musajja akwana. Kati kyolabyeko kyotalabyeko tekikuluma. Nze kyemmanyi n'emmere ogigula tagigula. Kuba nenvira olabiko zesi bisatazikola chi nenda mukwano muri kimwa chi tuzesi bisase jababivake bye bintu waliwa ababivake ekisuka nayo babivako woli agambe buli kimwa chikola era mchalo lina agamba ye alirake nyofe tulabika twana ababona abo nokwekolera ebintu ebyo okiwulira bana janga balunzi tuli mu program live chats gwe munange andaba my very beautiful viewer otesa chi kunsonga zino abakazi bebata chaina mpisa bebata chaina yina birungo bisikiriza basajja kuberanga babateeka mu what really went wrong here oba basajja oba kasente kabuze bane ne sente kitufu ekya mazima nazo zaabuze naye watu waliwo gola banga mutufu aina capability naye nge fuse mputu nga bufuse bukodo nga kafuse na kamanyiro okitegeera naye nga yayagala abere obere wo
omuwe buli kimu ebirungo byo nabe neri mutuke wa bibere kiriya yaguze na sabuni aweza soka olemo atengo susse anze nino busungu bungi nyo kubamya abo bakodo wadde nyo babula ko kimuttu gamba boka badde mu skati za fetu demo mpale zaabwe bafuka bakazi fetu kabasajja bafuki de dala bachiala na gena msingina gamba geisha ngawe kati tuchikole tukanyize mwesa tukawe ekintu echo abasajja etu tuvaako oba ate sandi yagadde tubaveeko wabula nze ngamba bandi kyusizaamu kuba kati wetu atuse tuli bagumu ne bwakudduka kewaka oguma oberawo ate kiki akola kyo badde tokola okuleka ekyo kyokka ekyo akyokka madam esi okifuna ke walala okifuna naye munaye nakyo kyofunye ku waboda taina naye kyagenda kuwa nango bawandi kuma nakyo nonya waboda Madam Sarah, kwa kusaidia nakozeko. Sibanyi wa boda, beda. Kuna mfunyi wa boda. Mwenye nyonyole. Kuna experience. Kubanga ubalaba abantu wabo. Teba ina senti, neba alesa amani. Ha? Chenyezo kugamba, teba tujuli rizaka. Enja uronti, haba nanga teba ayavu wade. Nani salami ya sevalati madam. Eche chobu avu. Avu meya nyobawe, tamu watakula. Eche chobu avu. Omwami wange yamala kunafuwa mu nsawo okutunula keri. Safu kwa mubanga. Omwami tasiba kubera ko nalaba ebintu bino byomwogera. Nebo yabera ko mwami wange abagunja na mugambi atagela na omugamba mazima gaba ogogo. Kuro mkaga sawa satu kwenye. Madam S. Kwa hali agenda kulaba. Ncha ina chenja gala okuzula ulunakuluwale uchemba desimanyi. Checho wa boda soko chituweko info eweda abami ba boda nabagadde nnyo bacha abami abo nabagadde abami ba mulembe sija kugamba nti bambi bavu nayo funda no mwavu bayina kumanyi chenyezo kugamba bayina amanyi badide obwavu bwa at least bone bateka mu kumanyi bakutuka ko mushara de tujja genda nnyo ku byonna bimala abo jabba nafuya kuba kati jendabo jendaga olinga yagala no bazo leyo jatandike ngombo ya mwenti banyogoga amatu na ye akulaba jola ga madam Stella na ye olima nyo olese wa boda nimba nti tudde kumulamwa tuchikoze tutya echi echi ndo basaja tubave ko tubeso nenze chenja ga chenga mba chwe echi china beso nyo kwa etola bela o watali osobola tunali abisiyaga osobola lwacho gamba nti basobola bela o watali wazali wana mwami chidibwe chiti. Acha mnaye singate yali wonna alibadde. This is the way to go bana chidibwe chiti. Nze ngamba bachala. Bino bino bina bya mufuddo luyimba basajja bakodo abasajja bakodo tutandika kola sente za kusee. Sente twazikoze na ateze tukozeze bagalo okulya. Kati ato tuzibawa. Gwo musajja omwaza achi tutandika kola sente za. Anti matukayo. Ngo manyi nti ogena gena wali wegulie motoka yo oji parking ogena kujetera mu mafuta ogena kwesibisa enviri bwaga mataina sente za gym nga bwagambi ogezegeze ogendewe sasulie gym mama obo arala don't even tom kama na mugamba oshitegera akube simu nga komi wakate muli wakamuna inageze mchi mama yakoze echi ebi bintu ebangala madam Stella bana abalu no bayononese emotoka na buli kimwate bati tebagabate bati dene nkula akulana era kubuza nti nyabo emotoka eyo jenda bo parkinze wali nti yani oba otuke mengo bakuba masasi bati de nkula akulana bagale ntu yo zafeze tukoleredde kumataka bwogula wabula ababaddewo yayagala okuba nambe kubabaddewo ekyo nacho bo tukubabaddewo ayagala agameza omwami n'omukyala bayo nonese bafuse bana baffe bagala fuka bana baffe neze tebajja kufuka atakuzee koko kugambe tali abami ngapo baina ko muchayi asibu chayi wesu neko werumeko tewesu na kubato jja kulumwa werumeko gwo uwo
abisobola naye ataba febayo none sataba musibwe basoko kubanga tucha ina bana babiri ngabo balina katuli mu bana bana batu ononekedde kawo atero sibolo mutereza omuterezo tabia byenjagala tukoze katubulie tumanye tubatereze zo omuterezo twagoma bugomi tugogole tutereze wa mutereza ensongeno ebintu byo mumaka Nabia kutese nganye byokusika omugu watomala. Obukodo tebuli ko kusika mugu wa mtaka. Kati tuulire. Ayizo kubanga le babegate yali mukodo. Naye ngate gwe wajja. Nagamba kafuke mukono gwa molwa L&B. Chatajja ko. Kansoke kuye mchala ano. Chimanyi tibo nawe batwe basoka. Wakulagirawo obukodo bwe twajja mukiriza kutambula ne mu relationship. Oshitegera. Ajane yegula nakolya kino nakolya kino. iPhone zina bazigula. Yogera ku iPhone nakole chini na satungeye yange bogiraba masasa nakole chiri nakole chiyo chegera no banga really the guy is really caring no gamba this is the when no kubera kati madats kaya yae banga bweri itawo na malo kuloza kuchi konsolo voto kwecho bwamala nafukira na alwalu awoko ochegera kosta gwero omwaka bwe papa awabafunye omulagwa akola ki? Ono ne miaka 8 tuli ateri mwaka 8 ngo musajja bwe yatandika bwali. Madamu ani oli mukya oli ku kino nti ebyomunju tebikola ki? Naye nga nawe woli akantu kakuli ku mutima akakugamba nnimba. Nnimba. Madamu S. Amazima gali nti sirimba. Wama madamu abasajja bano balaba. Abasajja bano balaba. Batuse ne ku extent ezifumbirwa. Era tubalaba buli joze nyagala mukazi yakolamu yazimba yakola atya. Era anonya mwavu. Oshitegeera. Lwansonga tebakyayagalira ddala bintu byakuteeka mu mukazi sente. Ate kati madamu Stella omukyalo oli madamu ani agambye omwami we buli kyayagala akimuwa naye omwami wo lwali gwa ku mwana ate alina sente ezisinga ku gwa nyume bwe bakuwa lwolimanya kalaazi z'omwami wo naye ku myaka egyo nooza aba tannafunayo ekiseera tekinnatuuka walolabyako ku bufumbo obufiira myaka 3 wakulabako gyebuli gyebuli musiima mbiraba nga bufiiridde myaka ameka kati gwa w'omunaana kikyogamba eggwanga nti ofumbye nnyo okusinziira okusinziira aina kye yako aina kye yako okusinziira madamu S toyina kye wako bwoba ova Kampala ng'ogenda Masaka tonatuukana na Nateti emyaka 8 madamu S tonatuukana na Nateti ate sina kindi omufumbi gwe tuyina olero mu program live chat tukoze tutya ekyamazima nga tetunakwawukana kubanga tuleeta nti mukyayi abasajja bano singa omufula nnyo friendi wo maliriza tuwogere mufule mukwano gwo mu kifo ky'omulaga obukyayi nti nkesi ng'afunye obuzibu naaba ng'asobola okugamba maama gundi nafunye bwekiti naye wateekawo obukyayi tasaba nakunnyonnyola kizibu kyakoze ekyo kyalina kine waba agenze ku mulimu naaba nga talina kyakoze naddanga ngalo nkalo jayomba nnyo ozirekera bamalaya bo okoze eki okimuteekamu nnyo aba batannafuna ajja kukakibwa okukola ki ekitumisa abaami baffe tetwabafuula mikwano gyaffe nnyabo nakyo kisoboka ng'omukwano oguwadde abaana bano abaleero bakambuwadde tebaliwo kubanga owalaze nti abaana bo tebakwagaza mwana anazaalawo tebanjagaza mwana anazaalawo lava ogitadde ku baana ogenda gidividingamu otyanga ogamba oli mwana wa nazaala wange njagala baana ba omwana wa nazaala bo mbagambye mwana wa nazaala wange nja mwagala nga mpa sigenda kufiira ku mwana wa nazaala wange kusinga lubirizi lwange nga tompa omwana wange omulaba kyemukolera kyali nsasula mudda naye omwana wa nazaala woyo ayamukuwa like omwana wo eyamukuwa mwana wa nazaala wo yes yamumpera nange namuwa kati muve mu bana ba nazaala n'abaana baffe mukwano gwo mutulenga omwana naye osobola okuka omuntu mukwano gwo sobola mufula nga yetayagala kuba tekisoboka waliwo bajjaka olomuzi n'oleta emboozi n'okola kinga yesi byaliko awaba naye yakutwoye kituufu nga ne bwogeza kokubakokyogeralufuuka luyombo awaba akukooye okkiriza nti n'okukwanaye kitandikirewo nga tekinnaba kukula kikula mu mutima nebula obukyayi okimanyi kinemikwano gifa omukwano gwalina ng'oli musinyanuka kyokyaguyina
Echo cho chanja ulate ante ante relationship zo nazi tandika zo nazi tandika you people friends nebu mwaka kukoko na ukulava omuntu gwali ogena na ika fatibulite bibi tebisha soboka chomu gamba lero ncha chakulangida oishitegera mama wange morade muyomba mwenyomba bili nzenda bili rewa mu exactly katimbulida yo mwana bwono mwagale nyokusinga omwana wo lubiri ziru Senga wale. Mm. Hey. Ensonga zino. Mwezi geze mko. Nze nina jenkolede yeyo. Omwami omubava wala n'omukyala we. Nebakola kwa kedeyo jenkolera. Bambi omukyala yali mutono. Bano okumanya abami baagudde ddala omukyala we n'agejja. Awo. Omwami yalekawo omukyala we. Olwaki? Olwobunene. Naye teyatunulira waje bavudde yatunulira wait. Nti nzo andabisa munene. Ukitegera katonda yamukuba balai na waso mchalo malakali nako katono naye wetuogerera alabika sura kilo kati bimeka bisatu which means katonda yakolachi yamsasura abami bafe bayina ebintu bebatukoze naye nga basasulwa nabo buchi busasura ogambo otyo mwami ategera ku mulembe gwa bajjajja bafe ncholi yalekangawo mchalawo olwobunene na kwagalantia ngovumirira omubiri gwango kusinga omwana wanga tagulaba na kwa galantia. Ye kati mbuzo mwami ngoyo mchala webo ya geja no woku biri ye kati mulaba ageze. No woku biri ya geze. Na ya agenda muleka. Ndolo kutia daluba atabuse na mbuza. Mkwano guangela na mbuza. Mkwano guangela na mbuza. Ne mugamba mchala wo mwafuno obutakanya ne mwawukana lwakubanga wait. Na henga no mugola asitudde wait miezi mukaga. Na kudamuchi. Bicha ansobedde. Awulira yagana kusala diro. Ade woli atoli kati we yatuka. Sometimes aizo chiletanga excuse. Katwali singa sala wait. Na damu na akoga ngacha venu ngataddayo. Onobera kwebyo. Buli mwako onoba msiufu. Gwetwe gomba gejja ako kunyirirawo. Madam Stella. Abasajja wano tubanyigira tukola ki naye tusoke tutule tusirikirire tineje batambulira tebabalisa kintu kimu kyobogamba tebakola ki babalisa bingi je batambulira ngabishi for example Aunt Stella nga letuzze mu kyoba kyoba ki abawala b'ennaku zino akwatira ku musajja n'amukukyusiza nga mukyusa atya omusajja gwe babbi abayagala okubbibwa. Nedda mukwano. Aba ayagala. Omusajja gwe babbi abayagala. Nedda mama. Ate in most cases okuwa madamu ani oyineso obulwaki. In most cases omusajja abakwanya omuwala oli. Of course. Kati twenye kigenda kigaana. Naye mukwana. Laba yo madamu Stella. Mumukwana. Agenda mukwana. Batandika relationship yabwe amunyonyoye wabula nyina yo mukazi wange kikigenda kumpisa bulungi onayagala kunkuba mukazi we ku bino byankolera kambeko kyenkola akoleki alekawo kikazi kye byakola agakola sigenda kyuba sigenda kigamba nti oba kyoba kyoba malogosho ajja genda ba mumpewoza akoleki asiko omusajja oyo abenga asobola olaba famire ye nge ekizibu naye bikola ebintu ebyo bikolebwa ddala kyengamba bikola like bikwata omuntu gwe baba bikoze bikwata omusajja oyo omusajja gatubira ddala nga bade tesi kyakola n'otukiwa kanga yomba biyombi nga bulabanga kizibu mwami oyo akunyumyangako nembantu ntinze mukyala wange okitegeera mpambwe naye muyonjo gwe bali nnyo naye natuuke wakanga akulaga ennyumba nkyafu bakyusibwa bakyusibwa naye ekyobukodo guno gwafuuse muze bazadde muzaale guno obukodo tebuliiko kukyusibwa sijja kugamba nti waliyo ekyobukodo likekerawo kisukulumya nti mukodo bamuloze kisoboka ono agambye nti kisoboka era basobola omuloga nabeera nga takyakuwa nga teuli yali akuwa nkubuulira ensonga zino tekisobokaanobayonoonesa babamanyizizo bawa nina mukwano gwange balina bakazi ababawa bakola nebbaawe sente empitirivu naye bwatya ku makya nga bayina love bayina abaana baabwe abaana bali heretere bali abayina ebyejja abatibula bakolaki abayina life ennungi gwe bali nnyo happy life naye olunaku lumu omusajja yagina nadda mu by'omuti bakwana ebbali bakola biki akwana omwana w'omukazi amulaga nti famire ye gyayagala buli ssaawa jagenda waka ngenda kulaba abaana bange biki bwatuuka tayimu omusajja eyali ajjanga ne ice cream ewaka aleetedde abaana be chicken tonight ate KFC omukazi gwe yakwana ngaamugamba mukwana kati oyina batteraako sente bwezi titoddaka
atenga yawa order natuka namugamba nesimiye wakajimpe nayo kitegere ekintu ekyo nga yali akuwa mulimu happy life nayo gye bazungi ate basigala kye kyo uyo mwana leka yali musukkulu muchi mu byonna ebichi sijja kuchogera wano chogere chogere omwana yali musukkulu nafo tulaba tetuwebwa waka ne walo otuko mwana naga mango sukkulu myobula kondesa waka Life chats and nachuka nege jane toniwa. Kugambi achuka saizi. Nege chitole ino kajua hatu. Kata olekele wanga manti bakodo. Nedja. Okukodye mwongo ina mwase. Chino chola menti mchala hii. Netu sa program life chats mekwano jane. Nanga walo nechitole chisukuru. Wetutuse. Nanga tuina kubedune bakamba. Chituwele nyo. Mwono mwala na yeye kata olekela wachukuba wenyongwa basaje basuso obukondo obogami eteri ogera na yeye tutunse bale bale jaji bonna tutunse baada ya kusaba mungu na omwami yakodo wala esonge eno ate chakula mu value value watu se mikwado jange kwetule wachamde program ya fe live chats tusikane na te ku Saturday just sawa zezimu wana wenyini ku YouTube channel subscribing embozi ngazo zikwenda kubira nga tunyumya every Saturday 9 p.m. badesi adamiru mubere bulunji mweraba.